tesobodde kooti kuli abantu bamalayo emyaka 8 naye n'omulamuzi omu abaddewo kaakati naye bamutransferinze kati bail application ogenda giteeka waani watali mulamuzi. Abasibe kwe kugamba naffe nga bannamateeka twagala tuwoze olwaleero kuba tutumanye abajulizi tebabalina tumanye oba twejjeereza oba bagutusingisa kuba tutakasa tebalina bujulizi kubeezaawo musango guno. Kwe kusaba kwaffe Kanso kivudde ku kyokulaba ng'oli abadde junior kusinziira ku bigambo byo. Baleese omuntu atasobola kuddamu oli beyeeyama kuba ono senior w'oli instructions azijja ku oli kati ye bw'ajja tayinza kwongerako so kagendere baleete junior ali awo eyakajja namba lujega nga kyakayiga azze ku statement emu. Ffenna wano tuzze eggwanga lyonna liri wano tulina law firms 8 kati bazaweze ne 12 eziri redde. Law firms yoteekayo bail application mugenda ziraba 12 zaagala kukola kintu kimu kulaba nti bano bajjeno waba jeno bakiikirwa nga baki nga bajjeno okulaba nti banunulwa naye n'oleeta ono seti n'ereeta ono so ndowooza kibadde kigenderere kooti yabagamba luli mukomyewo file mwanguye okulaba nti tugenda mu maaso kati eyeeya mukomyawo file eno okugenda mu maaso n'omusango asindise junior ye atayinza kwongerako ku nsonga eyo era bali mu kukola bulipo. Lwaki babikola? Ekigendererwa si kyakuwozesa bano, ekigendererwa kyabwe kyakusaavinga busibe ng'abalala baliyo emyaka 4, 5, 6, 8 nga tebawozesebwanga. Gavumenti ennaku zino kati esiba abantu nga tebawozesezza, ekusaavingisa obusibe nga tekuwozesezza, oluvannyuma n'evaayo n'egamba nti omusango teguliiwo. Bayinza n'okugiteeta gye bayita nole prosecute naye nga gwamaze okusaavinga obusibe obanga n'akalulu akajja kamaze okuggwa kanako kebatagetinga nga kamaze okuggwa tetuzzaako kuteekamu mbeera. Ekisooka tugenda gendewa mukama waabwe. Ebigere bye tujja wano tusibira wa bodo kiri kye mbagambye nti wayagala basereka bakadde abalala tusibira wa DPP. Ekisooka DPP twamubuuza nti guno omusango ng'obujulizi bwe tufunye mwagwagravetinga tumubuuze nti bujulizi ki bw'olina ku fayiro obujja omusango guno ku simple robbery naye gwa gwandibaddewo n'ogufuula aggravated. Ekyokubiri lwaki fayiro agaanyo giweereza e Masaka egende mu maaso n'okukola ki n'okuwulirwa kuba bano bo balemereddwa era ebigere bino bisibira wa DPP. Mubuuza bibuuzo ebyo oba talina ntambula egireeta Masaka tujja gireeta fayiro tujja muyambako fayiro ejje wano okuwoza kutandike ne fayiro ennyini gye tulina okweyambisa okulaba tugenda mu maaso ne bail application. The state again came with one line. Investigations are not yet concluded. What now they omitted is what they stated last time, that the state has the liberty of 6 months within which to carry out investigations. We are telling them you've had a full year since the function. It's not even 6 months. Even at law, you don't even powers to delay even 1-2 days. The constitutional command is a speedy trial. It cannot be a speedy trial when you are prolonging. 6 months can't be a speedy trial. So it is deliberate that the accused persons, just like many political cases which are in this prison in Masaka, are all on aggravated robbery. And it is apparent many of those have been there for 4 years, 5 years without trial. We are not yet about to accept. The lawyers are going to do their part, but I think we need to come up as Ugandans. Today it is actually, or tomorrow it is you. We need now the people to rise up against this operation using, the state is using courts as a means of detaining people without trial, without due process. So we are calling for a fair and speedy trial. From here, we are going to the DPP. Because the fight is bouncing between Masaka and Kampala, now we are going to the DPP to push harder, to ensure that, first of all,
We want to see any line of evidence through discovery which can sustain aggravated robbery. Aggravated robbery is for highway robbers who are gun-wielding people with an intent to murder. It is aggravated. But how can a sweater and a phone of 150,000 aggravate? How can it at law? So it is an abuse of process of the law. It is a nil-motivated political persecution. It is a persecution, not prosecution by the state, with an intention for these people to serve a sentence rather than trial, because they are not ready for trial, because they don't have any iota of evidence that can sustain the charges before this court. Ekimulina okumanya ekirala kitono nnyo nti omusango guno gwe tuliko wano e Masaka bavunaana Kireewo Kivumbi ne banne musango gwa byabufuzi y'ensonga lwaki buli gwe baba gwetekako ogwa aggravated robbery tebagugulinaako obujulizi. Ebbanga lyonna bali mu kugula n'okulimbalimba kkooti nti balina obujulizi fayiro eri wa DPP, bali mu kugula biseera basibe baganda baffe ba Kireewo Kivumbi ne bannaabwe, bali mu kugula kiseera abakuumi ba President Robert Ssentamu Kyagulanyi baleme kubeera naye mu kaseera ke tugendamu ak'ebyobufuzi. Amateeka gonna tugataddeyo mu kkooti, tugalaze omulamuzi agalaga nti abantu bano balina okuwozesebwa mu bwangu. Omuwaabi wa gavumenti gwe baleese kirabika omusango bambi gubafuukidde kagumba wegoge, naye bwe baba tebalina bujulizi abantu baffe babate bagende wawe bakole emirimu gyabwe. Ntegeezezza ekkooti nti waliwo principles z'amateeka ze tugoberera. Bakugamba nti a court of law would rather release 100 criminals than convict one innocent. Ekintu ekyo kitegeeza nti kibi nnyo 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 okukumira omuntu mu kkomera nga talina musango. Mwebale nnyo mwebale. Yenze kintu manyi. Obumenyi bw'amateeka okukumira abantu mu kkomera ng'okimanyi bulungi tebalina musango, n'oyagala odde abaana b'abandi obazanyireko ebyobufuzi ng'otuukiriza ebigendererwa byo, naye ng'abaana obattira ficha yaabwe, abantu baabwe babonaabona, balina abaana tebakyagenda mu masomero, naye ng'ozannya byabufuzi kubanga oyagala kutuukiriza ebigendererwa byo, oba oyonoonera abaana ficha yaabwe naye ng'okimanyi tewali musango. Ebintu byonna ensonga zonna ze bawamba keesi gye bagezaako okuzimba n'omuntu atalina maaso aba aziraba zizaali ntuufu. So kati tubagamba nti olugenda mu maaso wadde bano bali mu kkomera ate abalala bajja kusigala nga balwanira eddembe lyabwe, eddembe ly'Abannayuganda. So tusuubira nti bino bakola bya bwereere era ekiseera kigenda kutuuka abaana baveeyo. Tebolaba nti bo bawakanya tebaagala na bya bbeeyi, baagala oba balina obujulizi babuleete, naye era tebajja buleeta kubanga ne bali abaabeerayo emyaka kati kigenda ekibadde mu kkooti olwaleero n'ekibadde mu kkooti zonna ezizibaawo kikolwa kyakwebuzabuza. Nja kugamba nti gavumenti yeewugunaza n'okwebuzabuza kusobola okubaako nga kusobola okubeera ng'ewuddiisa bannayuganda. Siteeti yasooka mu lutuula oluwedde, siteeti yasooka yalaga nga bwe beetaaga emyezi 6 na biki bino byonna bimwamanyi. Essaawa eno siteeti y'omuntu takomyewo. Ono gwe baleese baamuleese nga mutaddemu ne kaalikoode ekigambo kimu kyafulumya mu kamwa ke nti tetunaba kumaliriza kunoonyereza, ekiraga nti tebali rede. Naye ate abasibe bo tebali na rede, tebayeetaaga na beyini, wadde nga omulamuzi asabye abawawaabirwa ne balooya baabwe bateekemu okusaba kwabwe okweyimirira nga bayita mu high-court. Nebba abawawaabirwa bo balina rede okwozesebwa. Kitegeeza ebbanga ly'omaze omwezi omulamba ku kasimu ne sweta omwaka omulamba nga tonnaba kufuna kunoonyereza kumala egw'omusango, tekiraga nti ddala gwa byabufuzi. Munnaffe omu Mugumya Gaddafi avuddeyo n'agamba batuwozesebwe tuba tulina omusango ffe tuli rede. Naye ate omwaka omulamba omuba nga temunaba kunoonyereza ku kasimu olwo singa enkya igukyanga wamundu obanga wajambiya. Nekino ekikolwa kya Mwami Museveni okugezaako okutumalamu amaanyi n'okunafuya pulezidenti kubanga abawambibwa be bakuumibwe nga kwe kuli n'aduumira security ye. N'ebyo ebikolwa byonna tetujja kukubikiriza
bannayuganda nga akulira ba council wagambye release bali mu protest naffe gye tuli tuveeyo nga tukola protest ez'amaanyi tuvumirirwe ekikola kino ekyokusiba bannaffe awatali yadde okuwozesebwa oba kyegeeza balangibwa bwemage bwe balanga enjobe mu kitoogo. Munnayuganda kyolina okumanya era kiri kwakirero bano abasajja bali mu kusetinga president ekyabakwate munnabyabufuzi omulala oba bakwate omuntu yenna alwanirira enkyukakyuka akwogerera. So okukirwanyisa olina kutandikira ku kino ekyolwaleero baleme okusetinga president ne baleetera okukola ebirala.